Kanso muji kuna muji ya mchifana Namateka wa mwenga we na gamba ate ukimanya nti ndi human MP kabala district 22 huko mukabale no maruku kuri wano kakati sigera ze kugera bijibona bagambye dabiji naye MP kula ezita anti kaduta sizi no oti ze sizi tako okubera nge muta nge mukiriza okweyirirwa no lwecho sigera kugera binji naye esawe no shiz Bami ne baby woman jobali mukomera okubanga 18 December naye kakati kusobodde okuvaayo katikati kaduka kusobola mu omukisa nabako kyategeeza abantu kwa buli muntu ayagala nnyo okuwulira kyagamba anti kaduka nga buli njobanange mumuva mutya Ya kan, tiada punya amal.